erangono oluvanyuma yagudde mudene okugenda okutyaba enku mu kibira wabula bakanze kumulinda nga buterere era ekiro kyonna bakimazeeko banoonya nemmuleka ne mama we nagenze okoma nakomyawo saawa kumi mama we nga ngamba yamutumye enku ku bbowa tanaba kudda. Polisi yeruwero binoluwa gude matu, nesitukira mungi nge ya tego ugwechia inembua enkonzi yorusu, okutuka mchifu awa gude echikanga wachino, eroku kakana angembua eriko, ama kagomuvubu kage gudeko, wabulangono, tayatu kilizidua manya oroku agarubu tatataganya abujulizi. Tuwa daba na tuwa gamba babakeza kusomero, babakeza kusomero, wana wagenda chiyo kuminemu, bada sawa bi. Nene tutula ajana ko kati abana eno twamwe no babagambye bagenda kukoma wonga bucharaba ne kakati abono je bamujjwa ni misana ne bamutwala omwana bamusonse kelye tali kumpichi tusaba bakye mani ba LC1 omuntu ngaze mu kitundu umujeke barua e mujje javudde mwamanyage mungafune endaga muntu mujoke semu wachiri mujisigaze ku LC bwali baddayo anoni endaga muntu yagene naye kasoli jinali bali nayo naye kitu kino kyekisinza okwongera ettemu mu bitundu. Omwogezi wa polisi mu bendo bendo lya Savannah Paul Kangave ategezeza nga polisi bwegenda okwongera okufefeta n'okunoonyereza bakyala kimpadde abakoze ekikolwa kino ekyobutemu ekyokusobya ku mwana ate ne bamala ne bamutta. Tumutute ku health center mwongere ogwekebejja abasawo we banatubuulira ebyala bye tuteebereza ebiyinza oba nga byakoze ki emize ejekusa kuchiwamba bana na dala abo buwala na bakyala jongedde okweri senkuli mu kitundu kino nga kati abantu beyo basula bakokuna denga lumonne mbikata Luanga Musa yakusakide guli ino ku Top TV ya Gocha mu district ye Ruwero.